BBS Terefine ya feyo wa kabaka wa Buganda kooli nkulamusiza nnyo sebone nyabo webali kujye ku mirako twebaza Katonda hakuwadde obulamu n'obango kyasobola tulaba notuulira ate era nawe wayita mu kusoomoozebwa mu ngeri zonna Mukama tumusaba akuyise mu mbeera eyo etali nnungi musajja wa kabaka Birumu Matovu munnakalungu munnabuddu nzikalidde mu programu eno emmere eddagala ne Biva Organic and Natural Health Products. Bwe njogera ku Biva Organic, bano bajjanjabya butonde nga beesigama ku bimera ebyo, amakoola gaabyo, ebibala, enduli, emirandira, byonna bye bibakozesa. Biva Organic esangibwa wano, eddwaliro lisangibwa wano Emengo ku luguudo oluyitibwa Ham Road. Ekkubo lino lye njogerako gwava ery'emmanga ku ntawetwa ya Kabaka ng'oyambuka awo opposite court awali UTLA obatunda omwenge omuganda. Ekkubo eryo nga bwe ligenda ligwe mu masaŋŋanzira gali agakatale k'Emengo we wali eddwaliro erya Biva Organic. Naye ate okulagirira okwangu yimirira ku geeti y'amasengere tunula obusukka kkubo ng'amba opposite ekizimbo ojja kuba okiraba era kiri mu langi eza Biva Organic and Natural Health Products. Kakati n'abasawo wano bakulemberwa Dr. Richard Ssenjobe era ndi naye olunaku olwaleero ngambye kamunoonyeeko anti nga n'ebibuuzo bingi mumbuuza Dr. ng'aludde okusomesa kulumwa kw'ennyingo n'amagumba naye kale mulina naye ekisinga byonna banaye n'okulamusa kikulu kamusaba babuuzeeko ate tulabe bwatuteekeddeteekedde olunaku olwaleero Dr. Nsekula bulungi. Banaffe abagobera program za Biva Organic and Natural Products ku BBS Telefina eyaffe mwebale kutambula naffe mwebale kwagala program za Biva Organic ate era mwebale nakukozesa products za Biva Organic nekirala n'okusimba emiti emiddo n'emmere y'obutonde okuyita mu programu eno. Abantu bangi bantu kina bagamba Dr. Kitufu watuzibula amaaso omuntu wako ino okubeerawo n'ekikola eky'eddagala oyina okusimba emmere gy'omanyi nti ya mugaso tomala galya atuyina omulamwa tugamba tomala galya wabula lyo ekiyamba oba ekigasa omubiri gwo. Abantu ekisiba singa baleetera okulwala naddala mu ndwadde ezitasiigibwa buwuka busirikitu oba ze tuyita non-communicable diseases kiva ku ndya. Ndya ekosa nnyo emibiri singa ebambi oba singa tebanteekateeke era osanga omuntu nga tamanyi kimulwaza naye ng'ekimulwaza kiri ku ssowaani na kikopo abamu n'alowooza nti waliwo amulya obubi waliwo amukola ebyakalogo kale nzi naye nga tewali nga ssowaani ye n'ekikopo bye bimwegaana ate nga ye kennyini yakiwomamu omutwe okuba nti byateekateeka bye bitali birungi. Kuita mprogramu yaffe emmere eddagala tukusomesa obadde otya omulamu ng'okozesa obutonde obukwetoolodde okyusa otya endyayo owuliriza otya omubiri gwo agamba omubiri gwogera gukubuulira gukuwa signo okuva ku buli kitundu negamba wano waliwo obuzibu bw'ofuna ekizibu mu lubuto manju weggala n'oba ng'omala ennaku nga tofuluma buli omala ennaku nga tofuluma olina okwekuba mu ttooki n'ogamba lwaki sifuluma ndya nnywa oguba tegukubuulidde naye kati emibiri gyaffe ne tutagiwa budde kukola ki giwuliriza kyekituviirako okuba nti tufuuka bawandwadde naye nga obulamu obulungi busoboka singa oteekateeka omubiri gwo weewaawo ye Dr. Richard Ssenjobe okuva ku Biva Organic musawo ebibuuzo bizze bingi esebo ebikwata kukulumizibwa amagumba ennyingo era bangi babuuza Biva Organic magumba gatusumbuwa naye nga tunagenda ku mulamwa gw'amagumba olwayo gwe tugenda okwogerako gwatulaba wano ku BBS Telefina tuli Mmengo bw'otuuka ku raundi ya Kabaka wali engalabi yambuka nga dda ku CBS oba dda ku Bulange wetera batuna omwenge omuganda oluguudo oluyitibwa Ham Mukasa tubeerawo buli lunaku ekizimbo jja kiraba kiriko Biva Organic Monday paka Sunday. Banaffe bannamasaka tuli ku Edward Avenue ku kizimbo ekiyitibwa City View Complex e Masaka ate bannamasaka branch yaffe ebeera nzigule buli lunaku ate buli Mande tubeerawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi lunaku olwo mulukozesa ennyo ab'e Masaka olwa Mande
ku kitebe kya fe e Masaka ku City View Complex abeluwero tuli kasana okulirana Airtel e kasana mu town ate buli Tuesday tubaona omusomo wamu n'obujjanjabi bannamukono lugazi buyikwe tuli lugazi wakati wa Shell ne Total ku kizimbe ekiriko Abusa Bank botuka ojja kuba otufuna ate bunaku olwa Wednesday twabatekatekerawo omusomo wamu n'obujjanjabi obw'enjawulo bannamityana Mubende, Kasanda, Bukuya, Abusujju, mutusanga mityana ku Banda Stage, ku kizimbe kya chachi, we wali Beaver Organic. Abana mityana, enteekateeka y'emityana bwete weli. Namba za feze simu, nzo kwagala tukubirako inabyotwebuzaako ebikwata ku mbiri gwo, oyagala kujja kufuna products za Beaver Organic, oba oyagala kumanya enteekateeka za branch za fe. Okuba ku namba zola ba ku screen yao. Dr. Omusomo gwalero. Olwalero kusinza ku bibuzo by'abantu bibaze babuza. Atenga BBS Telefine ne labi wa abantu bangi abavubuka abantu abakuze mu myaka. Lugambo lwaka tukwate ku nsonga yendwadde yennyingo. Nyingo zirwala ng'ebitundu by'omubiri ebirala bwe birwala. Bantu balina obuzibu bw'okulwala ennyingo. Oli nyingo ne zimufukire nyingo naba nga alumizibwa mugongo alumizibwa amavivi asanyalala oli agamba emikono ginnu masiki asobola kukwata mfuna nakanyama nambunensi oli nabu wako n'omulimu gwakola olw'obulwadde bw'ennyingo amu natuka ekiseera nga n'emirimu egimu egikolebwa oba enteekateeka ezikolebwa nga zeetaaga omubiri gwe gube nga guli flexible nga takyasobola olw'obulwadde bw'ennyingo ng'okukola dduyiro Ssaabasajja Kabaka akubiriza nnyo abantu be okukola dduyiro naye n'otuka ekiseera nga tokyasobola kukola dduyiro ate naffe mu bulamu tulaba nti dduyiro kye kimu ku muntu kitundu ku mubiri olw'obulamu obulungi n'osanga nti mu nzikiriza zaffe ezimu mu nkola ey'omwoyo waliwo mu busiraamu okusaala wetaaga okufunya ku mavivi n'otuka ekiseera nga otakyasobola kukola ki kufunya mavivi mu nkola ey'obukristaayo obukatuliki nawo kibaayo naye n'otuka ekiseera nga tokyasobola kufunya mavivi embeera bw'etyo eva ku bulwadde bwa nnyingo namagumba oba bwe tuyita arthritis oba naye okimanyi nti omubiri gwaffe guno gulina ennyingo ezisoba mu ennyingo eziwera 300 ebikumi 300 muguno mu mubiri gwaffe gwonna gwonna nga omuntu otwesola ziraba mulimu ennyingo ennene n'entono kati ffe tumanyiko zino ez'emikono ankle joints, knee joints, hip joints naye nga mulimu joints nyingi era ng'ennyingo ezo 300 zikolebwa amagumba 2 mu 6 amagumba 2 2 mu 6 gatuyungayunga okukola skeletal system iyo framework of bones kakati abantu abasinga balina obulwadde bw'ennyingo naye nga buli mu kategori za njawulo bwe tuba twogera obulwadde bwa arthritis obw'ennyingo n'amagumba tuwawulamu emitendera wawo gye tuyita osteoarthritis osteoarthritis ono akwata ennyingo ennene oba ze tuyita big joints omuli hip joints omuli ankle joints omuli knee joints nobera ono go tuyita rheumatoid arthritis era abantu abasinga batyogera ne bakabera ne bagamba walwadde osteoarthritis n'agamba yaani oyo naye mugamba walwadde rheumatoid arthritis n'abuuza yaani oyo abantu bagamba walwadde gout arthritis oba go tuyita gout si era nabo bulwadde bwa nnyingo tobawulya nti yali anye ennyama bamugoba ku nyama zamulwaza gautu era nabo bulwadde bwa nnyingo gout arthritis kati tutunuulira obulwadde bw'ennyingo buno kiki ekibuleeta lwaki abantu bangi balumizibwa ennyingo nnyingo zizimba nnyingo ziri sitiifu ennyingo tezikyasobola kwewetulula omuntu akwata akambe awaate omukono negwesiba nga kye kisoboka afunye nambu n'ensi omukono ne gusanyala na paralyzinga omulala n'atuula okuvaawo ne lubeera lutalo omuntu yatudde mu mirembe
Nene wakamba, mkwate konso broko la chii. Ekisinga okuleta okulwaza ennyingo wali kye tuyita mineral imbalance. Mumbiri gwaffe guno tuyinamu eminyo. Eminyo gino gituyamba mu bitundu by'omubiri eby'enjawulo. Naye waliwo eminyo mikulu egiyamba ennyo ku nnyingo. Ng'omunyo gwa calcium. Omunyo ogwo bwe gukendeera kijja kuleeta amagumba go okutandika okubeera amanafu. Ekijja okukaluubiriza entambula ya joints. Waliwo omunyo gwe tuyita zinc. Omunyo ogwo guyambako nnyo mu kukola ekirungo kye tuyita synovial fluid. Synovial fluid zezo ge mazzi gali oba yennaanu ebeera mu joint muli. Eyamba okusereza joint eyo oba ennyingo ezo zibe nga zitambula bulungi. Zibe nga amagumba tegasobola kwekuuba. Waleme kujao friction. Ereta magumba okwelia n'obutalya cartridge. Kuba magumba gano gabikiddwako cartridge oba olubebenu. Olubebenu olwo singa grease olyakendeera lujja tandika okwelya amagumba gatukenga gekuba kugannaago omuntu ajja kufuna obulumi omuntu ajja kuzimba ennyingo ate mujja kuzaalamu n'amazzi amalala agatali malungi agatalina kukola mu nnyingo era kyovula abamba tukanga bano banunamu amazzi agalinga olusaayisaayi mu nnyingo olw'amagumba gali okutandika okwekuuba ebirungo ebyo bwe bigenda bikendeera osobola okulwala obulwadde bw'ennyingo ate ekirala waliwo kye tuyita age related factor. Kakulu asomba. Naye okukula tekitegeeza nti ogenda kujjulako birwadde. Birwadde ebisinga olina obyetangira n'okubijjanjaba. Obulwadde bw'ennyingo busobola okujja olw'emyaka. Naye bwe obuzuula nti butandise okutandika okuyiikiriza, dukambira ojje ku Biva Organic otwebuuzeeko, tusalire wamu amagezi. Tusobodde tutya okuyamba okulaba nga tukuzaamu ebirungo ebigenze bikendeera, tukulagirira endya entuufu, tukuyigiriza okukyusa enneeyisa y'omubiri, odde wotereere oleme kubeera ganyegenya. Abantu abamu batandika okufuuka ganyegenya nga nte nkadde, buli wamu wamuluma, wanuma, embiri zinuma, omugongo gunuma, amagulu gannuma, n'atandika n'okukola entondo. Naye nga kiva ku ki? Wakye tuyita autoimmune disorders. Nti obulwadde bw'ennyingo buno busobola okuva ku mubiri gwennyini okwekolako obulabe. Nigwekyanga. Omubiri gusobola okwekolako obulabe. Nga era we wayambuza dokita okwekolako obulabe omubiri kye kiki? Osobola okukeera ku makya kambagereze ku bidduka abasinga kuba mubitambuliramu. N'osimbula eggaali epikipiki yo ng'ova Kyengero dda Kampala. Oba n'osimbula emmotoka yo ova Kampala ogenda Jinja. Buli kimu kibadde kirungi. Teyina buzibu bwonna. Gwe n'ogiraba nga yase ingini check. N'ogamba bannange ebadde ki? Oba obeera oli awo n'enzikira omulundi gumu. Naye nga omubiri gwaffe guno nagwo guyina engeri gye gwekolako obulabe. Guyinza okuba nga gubadde gulinamu ebigusumbuwa nga bigenze ebirungo bigenze bikendeera, oluusi gubaddemu infection ezigusumbuwa, oluusi obadde togulabirira bulungi kati ne gutuuka nagwo ne gukuwulira nti waaye nkooye neetaaga okukolako lipeeya. Kati ekyo gye tuyita autoimmune disorder. Nti omubiri gutandika okukulietinga embeera bw'etyo. Abasinga batera okulowooza nti autoimmune tejjanjabibwa. Nti embeera yonna ya autoimmune tevaawo. Tewali mbeera mu mubiri gwaffe etasobola kuvaawo. Wabula lisaaki weebeekomye ate omulala w'atandikira. Era waliwo yajja n'angamba, dokita, nina ekizibu bwe kinebwe kino. Mugamba, ekyo sijja kisobola naye. Osogezaako awala n'agamba naye kisoboka kitya? Omusawo ogamba nti kino takisobodde ate n'ansindika ewalala. Ne mugamba ekituufu oyinza okuba kino tokisobola ate n'omulifaalinga ewalala kubanga obukugu bwo bwe bukyakomye. Ate nawaliwo abalala abanga tebasobodde ensonga naye bagamba genda ewa Ssenjobe ku Biva Organic ekyo yajja okukuyamba. Kye kivaako mu mibiri gyaffe gino okutereera ne tutafuuka buli kimu nti tujja kukyemalira okusobola okutereeza emibiri. Kakati bwe tumala okulaba ebireeta obulwadde bw'ennyingo n'amagumba, waliwo obubonero. Abantu balina obubonero bungi. Obulwadde bw'ennyingo n'amagumba buleeta obubonero bungi ate buleeta ne complications, ebizibu, stiffness. Ennyingo zikakanyala. Omuntu asobola okulemera okuva ku buliri. Yeebase bulungi naye okuva ku buliri n'awulira nga omukono gugaanyi, okugulu kugaanyi, atudde mu ntebe asanyaladde, ennyingo ziri sitiifu. Omuntu atuuka ekiseera olwa stiffness, numbness ne paralysis nga n'okugenda obugenzi ku kaabuyonjo ezaffe ez'enkoma ez'okusitamako nga tazisobola. Anaatuuka ekiseera ng'omuntu takyasobola kufukabira ng'ate emyaka si gye mingi. Olina batandika okugamba naye bannaago ku bantu abakulu yamera amalala
Mwini mulimu kalichaza fezi munga abantu wabakuru wa ino kubakulachi. Wafukame. Yee, dadala abachala. Nemubana abalenzi nga mulimu abamu umumakagamu. Mm. Ngo kufuka mila chateka ngo obuza abakuru. Nini natuke chisera. Ngatacha asogola olwinyi ngo kumuruma. Magumba gamurumo kamala. Abanga akosamo chiwundu. Abanga inamu amasira mu joints. Zita nyingo zita nko okulokinga. Mwini natuke nyinga uliye hiru ukinzi. Ee ngolugalo luno asoku kwate ngalo zino ngagala zuwe tolumu ndugano okweweta oba nawe tabwati ngalo olumu ne lulemera iyo ngokufunyolula ezili okinga okubwatuka kwenyingo enyingo zuko kyisera ngoli bwa basi tukabwati uli amagumba gonaga pak pak mulimwe binoko gak baby nonko lwaki twabagambye enyingo zino wezigatira kuzinazo walwo kituita cartridge olubebeno ngabo olaba ku screen yao atera mulimu na amazage nnwanu getuita synovial fluid bwegakendera olubebeno olugenda lugwako nga lwelia amagumba yagonegamira ko obukongolijjo kati bwegaba gasituka gabanga agemenya okwemenya okwo obinonke ebyo ebivaamu obukubagana kwa magumba ako tikubagana ko kanobulumira bo bugirako muratuka kisera nga afuna obulumi kireta okubulwa kyetuita limited range of joint motion. Omuntu nabanga ayagala kuwetulula kugulu bwati ne kugana. Omunabanga ayagala kukyusa nsingo bwati ne gana. Omunabanga ayagala kuwanika mukono nga obulumi bw'amaanyi. Embeera eri limited takyaswa kikolanga bwayina kikola. Nfamu n'okuzimba oluusi. Okwengererera n'okuzimba. Inflammation and swellings. Omuntu atuka ekiseera nga osanga emivivi gano gazimbye. Ilo linga wagamba tunula kumavivi gano ngukumu kuzimbye kona kututide. Atengo sanga ukulanga kote kuzimbye. Olusi nga gombi gazimbye. Luwachi. Ebinywa. Tendon muscles. Ne ligaments. Ebinywa bebi kuata magumba. Ebiga tenyingo kunyingo. Bita aniko getting inflamed. Net body tissues ezo. Na zone zizimba. Ekivamo kuleta obulumi. Ekivamo kuleta stiffness. Ekivamo kutaniko kuleta okwengerera kwenyingo. Omunana niko kufuna obuzibu obwenja ulo. Mbeera zobozo na zani kukula vikao mubantu wabalwa denyi ngo na magumba. Dr. Biva Organic, Biva kule dechi. Batula wabintu ya Biva bantu wabalwa denyi ngo, chetuso kukula kukugamba kusoka kebelewa. Tuzule, oina chikubulwa debwa nyingo chikachi. Oina gouti, oina osteoarthritis, oina rheumatoid arthritis. Kubanga obujjanja bibwa ukana. N'obudde bwe tujjanjabira ennyingo ezo nabo bwawukana. Kati ne tumanya ekika ky'ennyingo si kukolera ku ntebereza ya buki ya budde. Kuba tukimanyi nti ennyingo zino bw'otazijjanjaba bw'otajjanjaba ndwadde z'amagumba zireeta complications zisobola okuleeta omuntu okufuna kye tuyita disability obulemu. Omuntu aba nga yali atambula nosanga takyasobola kutambula. Naseega. Omuntu ali bakuyita kukola ki? Kuseega. Kuseega. Omuntu abeerawo nga talina kyasobola kukola. Omuntu takyasobola kutambula, takyasobola kuwaata, n'abamu n'okuwandiika obuwandiisi olw'obulwadde bw'ennyingo nga tasobola n'okwekola emi. Waliwo omukyala yajja wano nannega n'agamba Dr. Senyo njawalo nyamba ekintu kimu waakiri nsobola okweyoleza ku bugoye bwange obw'omunda. Kuba ne sikyasobola kunakukunya. Naye kyo mukisa omulungi mukama n'amusaasira n'agoberera obujjanjabi n'addawo n'atereera. Era kireetawo ne deformity. Amagumba gano gasobola okutandika okugenda nga gava mu position. Omuntu yali atambula obulungi omulaba talina bitege afunye ebitege. Atalina nkobogo afunye enkobogo. Yali atula upright olaba atula nga yeeweseemu. Olwa deformity eyo egenda ejjawo n'okukosa nerves. Era magumba gano bwe gagenda galwa gatandika okunyigiriza nerves naddala ag'omugongo n'otuuka ng'omuntu omugongo gutandisa omweta gulinga mutego olw'okuba nti amagumba gano gatandika okunyigiriza sciatica nerve n'atandika okufuna okusanyalala ekitundu ekya wansi n'afuna amasanyalaze amaanyi abamu ne batuuka ekiseera ng'afuna n'obulumi obw'amaanyi nga takyalina kyasobola kwekolera. Akadde ke katukoze bubi. Naye ng'ebikwata ku ndwadde z'amagumba n'ennyingo byo bingi tetusobola bimalayo. Nawe byowulira ebikuluma bingi byotasobola tubuulira ng'otulaba ku sikuliini mpozi ng'otutuukiridde n'otunnyonnyola oba n'otukubira ku lukoma lw'essimu n'oyongera otunnyonnyola ne tulaba engeri gye tusobola okusalira wamu amagezi embeera eyo gy'olimu okugivaamu
oba gwatula bembera ya mukadde ojalimu oba mukwano gwo ajivuddemo atya asobola okubanga naye tayita mu bulumi naye yasobola okubanga yeyagala tafuka ganye genya embere esobola okuvaawo nenywa neko okunywa kana akayitibwa gift hibiscus drink era nga kakolebwa bannaffe bano bennyini bendi nabo aba Biva Organic and Natural Health Product bebakola akokunywa kana aka gift kali mu maduuka gonna supermarket si kenywere nno kabulamu era nze kankola bulungi n'abaana be babadde ku ssomero kano nkabaweera ddala wamaggwe ne benywera. Dokita, nze njogedde ku gift. Tukola na chupa inaitibwa cough doctor era nga bugambye kuba yaizi ab'amasomero abantu abali ewaka bifuba ssenyiga bingi enfuufu osanga oli akolola akotyonka aziira abamu balina bronchopneumonia abalala balina asthma abalala balina sinusitis. Ekyupa eno ya cough doctor nungi nnyo okwoza amawuggwe ate era nungi okwoza ekiwanga gwe abadde akolola buli kaseera abadde aziira buli kaseera balina bi allergy by'amawuggwe n'ekiwanga cough doctor ono mulungi nnyo. Abaami ffe tukole akadagala kazukuka zukuka ono kubaami mulungi nnyo babomanyi nti omwami ekikuyisa omwami ensonga nyingi abamu batuka ekiseera ngaoli agamba dokita olugendo terukyawera bwemba ngenda e Masaka nviiramu mpigi abamu ne batandika okubayeeya abamu ne batandika okufuna ennyombo abamu ne batandika okutya ewaka abamu ne batya okukola amaka olw'obunafu obwo naye ate abamu bwe bagenda bakola myaka ne balowooza nti emirimu balina givaako ne batandika okwekwasa obusongasonga nedda ssebo olina okusigala ng'otambula ng'oyimiridde bulungi mu mbeera zonna. Tulina akadagala kakola ku mannyo agaluma ka clove oil plus abantu abasinga batawaanyizibwa amannyo abamu balina bad breath bava akaswa kabi mu kamwa abamu balina amabwa mu kamwa abalala balina amabwa mu mimiro. Akadagala kano kalungi nnyo ate kajja ne gasi mu lubuto ka clove oil plus bw'ojja ku Biva Organic tukulagirira enkozesa yaako oba bw'otukubirako. Dokita ekiziga ekyo kirongoosa lususu sebo n'ekirevu ubeerawo era yajana ngamba naye bannange mwe mukikola mutya abasajja nga tusala ebyevu netubutuka ffennaffenna ne mugamba gift cream oyo mulungi nnyo ate ayamba n'okulongoosa olususu n'olabika bulungi ate era takoma okwagoba oluwumu olusolo n'enkanyanya gift organic cream ekizigo kino kiri ku Biva Organic ebirala tetujja bimalayo ebya Biva Organic. Biva Organic and Natural Products tuli wano e Mengo ku luguudo luyitibwa Ham Mukasa tuse ku lawunda ya Kabaka awali engalabi oba gye bayita Nantawetwa yambuka wetera batunda omwenge omuganda ojja kulaba ekizimba okuli Biva Organic tubeerawo Monday paka Sunday. Mu Eastern tuli Mbale okuliraana ekizimbe kya BCU gwe munafaali Mbale wotusanga okuliraana BCU building crowd about ya sleeping baby ate abe Mbale buli lwakuna tubeerawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi. Iganga tuli mabega wa poliisi abe Iganga wotusanga. Jinja tuli ku Busoga Mall ejinja ate munaku olwa Friday tubaawo n'ekipya ku branch yaffe ejinja. Bannamasaka nabategeeza tuli Masaka ku Stateview Complex ate buli Monday tubeerawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi ku branch yaffe ey'e Masaka. Embalala Mwankole abali mu bitundu bya Kigezi region mutusanga Mbalala ku High Street ku kizimbe kiyitibwa BAM Complex mu kibuga Mbalala ku BAM Complex wetusangibwa okuliraana mayembe gente. Bwe oyagala okumanya ebisinga ebikwata ku Biva Organic osobola okutukubira ku namba zaffe ez'essimu oba n'otutuukirira tujja kukuyamba. Ssaabasajja Kabaka awangali awo nange sisuseo Biva Organic and Natural Health Product Dr. Richard Senjobe yabakulembedde mu programu eno mmere ddagala musajja wa Kabaka birimu ematofu Katonda kume Ssaabasajja Kabaka awangali.